Kakati, ensonga lwaki Moses Kibalama yadduse. Mujjukira, Moses Nkonge Kibalama, bwe nali wano nga yakatandika ebintu bye by'okwewunza bino mbu simanyi agenza akosa ekitebe kye. Ne mugamba Moses Nkonge Kibalama, oli musajja mukulu, abasajja bo bakuvuga speed, bakukozesa ensobi, olw'okubanga baagala okuwayo kasente, bakutisa tisa nukuta. Na ya kugawa Moses Nkonge Kibalama tata wafe. Waki, fane chiti, waa. Moses Nkonge Kibalama. Na kugawa waki, fane chiti, watoti ya kufaa. Na hii mili la kuchindwe chitufu. Kubanga Moses Nkonge Kibalama. Enyaka jo, ye mweba antube tuwalibali, tuwalibali deko. Jo, omuntu wa inakola watu, omuntu wa inakuba wa mazima. Atena, omuntu wa imi ya kumazima. Bela nga mwetegifu, okusango kusomozewa, okwenja ulu, okutisiwa tisiwa, okwenja ulu. Ne kugamba Moses Nkonge Kibalama, bela musajja mukulu. Eriyo abantu abafa. Nga chaliba na bato. Ne mukama, ebisinga gwari kwasi zako, enyo nyeziri nye. Ne chinichwa simba, ochilabie konga chisoma. Okuchinji mkane nga Moses Nkonge Kibalama. Bela musajja mukulu. Bela solidi, bela strong. Toda mu, kutisiwa, tisiwa. Muntu ye na, no gana. Ne kugambe chama zima, musebe ni aine chintu cha. Agendo kukola achiteke kufre era ne kugamba Moses Nkonge Kibalama waliwo akabinja kabavubuka akakulumye kakukube musimanya okulawo otya ekitebe kya mnopo yere naye nga akabinja ako baali baagala kulaga nti kavudde eno kamoca ne kugamba waliwo enzita gye baagala okuttamu nga ye mob justice bakiteke kube kamoca. Ne kugamba webeereremu, bagenda kukuwa emigo, bagenda kukuwa amayinja, sina chindi, okukutematema, ebijambiya. Moses Nkonge Kibalama, tata wange, ne kugamba webeereremu, vayo, ogambe ensi, ti abasajja be bankozesa ensobi, abasajja bampamba, abasajja bantadde ku pressure. Wagano kiwuliriza, awo Museveni ne tumukanga. Kubanga ffe tulinga abantu, nga Museveni kye kisolo gwe wali nkoko. Ekisolo bwe kiba kinonya enkoko ne wabaawo akibaggolera nti bo va waawo kino tokikola kidduka emisindi kitwala njaba leero okukakkala nga mukisuuziza enkoko kaani naffe kwolwo Museveni twamusuza omunyago gwe bayita Kibalama naye nga bw'omanyi ti omuntu omukubi buli w'abeera engo ziba zimusiiwa ayo yakukola ki kukuba. Omuntu omukubi buli w'abeera engalo ziba zimusiiwa abaayo yakukola ki kukuba. Kakati Moses Kibalama olunaku olwaleero muyinza omulaba obulabi ng'eyadduse n'agenda naye tukitwale nti Uganda ebadde maka nga Moses ani Kibalama ye mukyala Moses Kibalama yagenze n'ettu eno Uganda maka nga Moses Kibalama ye mukyala yaganobyemu yagenze okuddayo ewaabwe nga yasobadde ng'alina ttu. Bwolabyeko omukyala anoba mu maka, bw'anoba mu maka n'agenda nga ye tamanyi nti ali lubuto. Olutuuka ewaka abazadde ne bamugamba, lwaki okomyewo ng'olina enda? Okomyewo n'ettu. Lwaki okomyewo n'ettu? Kakati ne Moses Nkonge Kibalama okuva mu Uganda okugenda mu exile teyagenze yekka, yagenze alinenda oba yagenze alinettu. Kiki entegeeza nti yagenze alinenda oba yagenze alinettu? Moses Nkonge Kibalama yagenze n'obutwa mu mubiri. Nkiddamu, Moses Nkonge Kibalama yagenze n'obutwa mu mubiri. Omusajja yamala dda omukuba kakanywe okawulire. Teyadduse yekka wabula agenda okudduka nga alina obutwa mu mubiri. Oyo ennakyema ya Yoweri Kaguta Museveni
Chibalama teyaduse mu Uganda yeka. Wabula yagenze okudduka ngali n'obutwa mu mubiri. That's why nkugambi Uganda bweba maka nga Moses Nkonge Chibalama ye mukazi yaganobye mu teyanobye yeka yanobye nenda. Kakati omusajja wattu yagenze bamukubadde obutwa. Era ali ku count down esawa yonna singa tewaabe okujjanjabwa kwa mangu oba ku mwangu mwalirabanga Moses Nkonge Chibalama naye afuuse ebitalo. Mwalimulabanga mukadde waffe naye afuuse ebitalo. Musafe yamala dda okumwambasa omuguwa esawa yonna ategulawo katebe nga gumutuga. Oye Museveni bwabagamba Museveni tebakolagana naye ne bwakuleetera ddiiru. Museveni ne bwakuleeteranga ddiiru ng'olaba oyitawo nkulayirira olunaamala okugiggusa ng'eriyo wali basima weewaawo okuteekako akazito nti tukwegayiridde kola bw'oti bw'ogaana tugenda kutta mugambe wakiri nfa n'ekitibwa. Naye nga sikudde ng'embizi gye bakumita obukumisa ekiso n'ekaaba nti kwe yes wakiri ofanga n'ekitiibwa kubanga ye ne bw'omala omumukolera still oba ogenda kufa. Kakati londako enfa ennungi, londako enfa ekuweesa ekitiibwa, londa w'enfa otuka okufa nga na Uganda bakyakwagala. Londa w'enfa otuka okufa nga bannayuganda bakyasobola okukukaabira nti kitalo nnyo ekyayeeko. Naye kibi nnyo okufa ne bakuyisaawo ng'obote nti ne wano temumukkiriza kuyitawo. Omukulu oyo twamulabula nti omusajja ali mu kukozesa nsobi at the end of the day akulima nti akuwa security oleme kufa, akulima nti obulamu bwo buli mu mikono gye, naye ate okufa kwo ku mikono gye agenda kumala okukozesa eri ekisiru ku myaka gy'okubanga ffenna tukimanyi nti abantu abakulu batalina kulimba, abantu abakulu be batalina kukumpanya, abantu abakulu be batalina kuwemula. Naye ate Moses Nkonge Chibalama bwe kibanga olwaleero ku myaka gye gwe twalirabiddeko nti obulimba n'obukumpanya kibi, bwe kibanga olunaku olwaleero yali mukola eri ekikumpanya yali mukola ki? Museveni amulye sente amugambye bwetakikola ngenda kukuta. Ne mugamba musajja gwe fa n'ekitiibwa oli musajja mukulu by'olidde obiridde kyekiriwo mumaka geto speaker ne Martin Nebyau Christine Nabuya Nafla. Magara nyumba.